Shafick Walusimbi nga wa myaka 28 obudde bw'obusinga abumala na mbwa. Ono mutuuze w'eseta Kasangati mu disitulikiti eye Wakiso. Awakawe wano alundirawo embwa 40 nga za bika eby'enjawulo. Walusimbi kati okumala ekiseera oyinza okumuyita kafulu mu kulunda embwa saako kuzitendeka okukola ebintu eby'enjawulo. Bino yabiga akyali muto. Waddenga yakulira mu maka agatayagala kulunda mbwa, tekyamulobera kuzirundira ku kyalo naddala ku miriraano. Kakati jjajja ye basiraamu baali tebayagala mbwa. Kakati nga na muganda wa mama wange, nga mama wange naye yali anjagala nnyo. Ye nga tayagala mbwa, naye nze jjukira ekyo ekintu ky'embwa kyandimu. Nga ku kyalo nina embwa zange, nga zange zibeera eyo mu bibalabala, nga zange. Kati waliwo embwa gye nali nga ntuulako nga nva ku ssomero, ng'envugamu ka distance akatonotono n'enjivaako, n'enjidamu n'etambula n'entuusatuusaako. Naye nga mama wange ku kyalo abantu baali balina olugambo, nga bwe bakulaba n'embwa bamugamba, "Shafick abadde ku mbwa, wentuukira ewaka zibe mbooko saawa eyo." Atubulidde nti ng'akyabeere mu Mombasa yakola omukwano ku musirikale eyali atendeka embwa okuyambako abo abafunye obuzibu nga bali ku biici mu nnyanja. Mu holiday mama wange yali abeeranga mu Mombasa, kati ng'abeera mu Mombasa ku biici. Buli we nagendangayo mu holiday ya third term, walingayo omusajja baali bamuyita Samuel, ng'asomesa mbwa za poliisi ezijja abantu mu mazzi. Kati nga buli ku makya ajja nankima neŋŋenda naye ku lyato, nenda nga mbeera naye ebbanga lye namala nga mbeera naye nayiga okusomesa embwa nga yewa yali azisomesa. Mu mbeera eno yonna, ono yali aguddewo ekibanja ku mukutu gwa social media, naddala Facebook kye yatuuma Meta, kwe yateeka kalonda yenna akwata ku mbwa ze. Akabaka enkaali kali lubuto, buno obwa obumpi bumawutiza. Kakati embwa yazaala, waliwo muganda wange Umaru yabukuba ebifaananyi n'abumpa n'embupostinga. Kati we nabupostinga, abantu ne bankubira amasimu, "Twagala oba tubwagala tubwagala, bwali oba musanvu." Kakati obwa nali mbutunda 300 buli kapapi. Agenda kati nga buli agula akabwa, nga senta aziwajjajja n'atwala akabwa. Kati we oba bonabona ne babumalawo, sente zaali nnyingi nnyo, saazikwata ko jjajjawe yazitwalawa. Kino kye kyaggulawo akatale ka Walusimbi ekyaviira ko jjajjawe okwewuunya n'atuuka n'okumuzimbira ebiyumba by'embwa. Nga nnungi nnyo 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 nga nnungi, nga amaze okitegeera mbu embwa zirina bizinensi ki ennungi, kuba jjajja naye yali alundalundamu obukoko bwawo naye ng'abutunda 1,200 ate nga awuwa obudde bungi, ndowooza yabalaabalamu n'alabanga embwa esobola okuba pulojekiti yange eyakabi. Omulimu gwe yali ayingidde ne bye yali atandise okufunamu byamwerabiza eby'emabega. Walusimbi kati asibwamu ekitiibwa olw'omulimu gwe ogw'okutendeka embwa. Nina amataka ag'enjawulo nga ssente nzigyemu mbwa. Nina ebintu byenkwatako eby'enjawulo nti kati n'abantu abasinga bammanyi. Ekyo nkyebaliza Katonda nti embwa zindeetedde abantu bangi nnyo okummanya. Weewaawo singa mbadde siri mu mbwa, wale kati wali muntu yandikoze eki yandibadde antegeera. Oyinza okulaba omulimu guno n'ogunyooma, naye gutwala ssente nnyingi, kyokka ate era gufuna. Azimbye n'essomero ng'ekigendererwa ky'abantu kumanya bwe bakwata embwa, okuzitendeka ssaako n'obukodyo mu kuzirabirira. Abantu basaba miliyoni emu kitundu, kitwala emyezi ebiri tumuweyo tayimu nti abeera ayize ebintu by'ayina okubanga ayiga okusomesa embwa. Embwa azitendeka okubeera enkambwe, okuwunyiriza, okukwata abakyamu n'ebirala. Eno embwa kika ki ate buno obukodyo ebuyiga etya? Kakati eno embwa bagiyita Dutch Shepherd. Eno yo twagiyigiriza okunoonya ssente. Yeekwata lusu, naye okakweka kapapula n'okayingiza munda wala nnyo, tegenda katuukako, naye ejja tuulawo ekulage nti olwo lusu luli ki, luli waneeno. Era eno embwa tetugimayirako nnyo budde lwa nsonga kino eno ffe kitwanguyira somesa. Walusimbi atubuulidde nti bingi embwa byeyigirizibwa bisinzira ku kika ky'oba olina. Abazungu bagamba German Shepherd ekwata mangu. Naye nze mu kujja nga nsomesa embwa, kizudde nti no German Shepherd tekwata mangu nga bwe bakola ki. Nga bwe boogera, embwa ze manye zikwata mangu nze nga nze. Waliwo zino lotweira eri Belgian Malinois
Ndoza ne Ken Koso, Waliwo emba gye bayita Ken Koso. Wabula tubuulidde nti wano abantu abasinga obungi bettanira kika ekya German Shepherd. Embwa nsolo za mutawaana nnyo era Walusimbi agamba nti naye azitya. Oboolyawo eno ensonga lwaki olumu bavaawo obubi nnyo n'emu ku mbwa zino. Nziwe ekitiibwa nti embwa kisolo. Tomanya mu bwongo kye kirowooza. Nziwa sipeesi yaazo, then ne wemba nzigendamu nzeegendereza nnyo. Ne kinkuuma okubanga siina bulayi bwonna bwe nali nzifunyeeko okuggyako akabwa akannuma. Walusimbi akubiriza abantu abalina embwa okulaba nga bafaayo nnyo okuzigema. Embwa zibeera ne vaccine nga bagigema ng'ewezezza omwezi ogumu, neweza omwezi ogw'okubiri ne bagigema, n'omwezi ogw'okusatu ne bagigema. Omwezi ogw'okusatu ogwo kwe bagemebera bino ebirwadde byonna omuli rabies. Abantu bakubirizibwa okubanga oba otambula tokyokooza mbwa kuba oba tomanyi mbwa ebadde ki. Walusimbi mu kiseera kino ali mu kwongera ku kifo kino era aliko ky'azimba nga kyakubeeramu embwa 3-5. Okay.